ate ne minisita wa general duties gavumenti eya wagati, Katikkiro wa Busoga n'abamyuka bo, abalangira ab'ensikirano, members aba parliament okuli n'olwaleero, abazaire baife, abalangira ab'ensikirano abali wano olwaleero ate bantu bakulu bakwotaire, abalangira n'abambedda. All protocol observed. Ne bannyabo. Kantwala omukisa guno okubaaniriza mu lubiri lwaife wano eigenge, mwebale kwida mwebalire irala. Atengezera kindi kibaleese okutoolako okucelebratinga niife ne Busoga yona birthday ey'emyaka 36 mwebale nnyo. Kano kabonero akalaga obwegayisi kubanga lunaku olwaleero Busoga yona eri wano era mu bitebe by'endawulo mubakiikirira buli omu. Mwebale ino okuwulira omulanga ogw'okuba ekitole n'okuba awalala. Ate era kyamukisa ino nti emikwano gyaife egiviira eruuyi ni mumwenda bawanga lya Busoga nti tuli wano olwaleero kubanga buli muntu lwajja ng'akula abandi emikwano gigendeera kusobola kugyogeraku aye gyona gisiima. Kubanga mu myaka 10 mirimu mingi egikoleibwa abantu ab'endawulo n'ebitongole nga bw'otale ne gavumenti, era twebaza gavumenti ya wagati olw'okutugemeraku n'emirimu kamaala gyekoze okuwanirira obwakyabazinga. Twebaza abazaire baife mu bitiibwa byammwe nga bwe mbakubye nti tiisobole kwogera mayina g'abantu olw'ebiseera ebigiye, olw'emirimu gye mutukozeemu, olw'okutukuza obulungi, olw'okutuwa amagezi n'okubaawo mu biseera eby'eisano n'ebitali byaisano. Rebecca Kadaga olw'emirimu gyakoze mulamu obwangu, emirimu gyakolera Busoga ne Uganda okutwaliza awalala. Nebaza cabinet eBwakyabazinga, abalangira ab'ensikirano, sipiika Busoga lukiiko n'abakiise be, bamukuŋŋaanya n'abandi bonabona mu Bwakyabazinga olw'emirimu egy'endawulo gye bagiire nga bakolera Busoga era nga bakaakola. Mwebale ino mwebalire irala. Twebaza organizing committee etegeeka omukolo guno yateeremu ebiseera, empiiya, ebiduubo okugufuula okuba omunoku. Mwebale ino mwebale enswiso omukulu nyine bantu bwakubeebaza kwita, bwakubeebaza emirimu gye mutweyungako okukolera Busoga, nakubeebaza kuba mikwano gyaife n'okwongera okubeebaza projects z'endawulo gye mukoze era nga twabasuubiramu bingi.